Minisita eby’enjigiriza n’emizannyo Jinti Kataha Museveni akalaatidde abakulu b’amasomero okubeera abasaale mu kutumbula eby’enjigiriza mu ggwanga bakola obulungi emirimu gyabwe oba kabuno fasite gyabutise. Minisita Mbezi mu ofiisi y’omumyuka wa pulezidenti Diana Mutasingwa abadde omugenyi omukulu ku mukolo ogwateekeddwa ku kyalo Nyalotontu munisipaali y’Entunga mwadduukiridde amasomero g’ebyemikono gabaliko obulemu n’amala ebikozesebwa mu kusoma omuli zi kompyuta ebyalaani n’ebirala. So honorable minister tenga first lady wafe mama Janet Kataha Museveni abakutidde nnyo nti balabe nti basobola okulaba nga bakwatira wamu bakolaganira wamu okulaba nti bongere enkula akolana ng'eno gye baleese ng'eva mu embase ya Turkey. Yenyemdi olw'abakulu b'amasomero abakolagane be nga tekividdeko ebyenjigiriza mu bitundu by'eggwanga birimu okusereba. Ba head teachers oluusi abamu si bonna nti tebakwatira wamu n'abazadde, tebakwatira wamu ne administration, tebakwatira wamu okulaba nti wabeerawo enkulaakulana mu ssomero. Bata abakutidde okufaayo mirimu gyabwe. Omukolo gwetabiddwako mpaka butuluki mu Uganda. Abakulu b'amasomero basete ebyalo bannaddiini n'abaka ba palamenti bakulembeddwa mubaka omukyalo w'ekitundu ekyo Beti kama tenisi n'abalala amu kwa sumisa walo pende minister naiba tindigi ngini kutoka kwa sumiru kwa saa na kusa mwuzi ukula konje singa swante etu chitino uburijo na batahiba awi kwa sekura ngwe okunganyo kwa tuatunga kakuli itika kuru singa baru kakuli ya wajisa baka kakumo abaka kule mdamu kama tenisi basimi fasiti doku dukirida ama sumiru mchitondo is my reader and she has been supportive. She usually encourages me to write whatever I feel and who I feel she can intervene and help. Toka musime kulaba ntafanize project district woman MP honorable Bata Kamateneti ye raisinga nafuna obuyambe bwa masomero. Yombaka otuli mu Uganda Mehmet Fatih wasiwe kibina kyabwe kiti kalambu nsiga lwaki basara okuyamba kubato. Uganda's economy will flourish and there will be more employment for the Ugandan people. Mukasa mapini museye ya kusakide gulin kwa Bukedde TV.